Ate libadde essanyu jjereere ng'ab'ekibiina ekya Busawuli Development Foundation batongoza amazzi ag'okupika nga gava mu ttaka. Omukolo ogw'okutongoza amazzi gano gubadde ku kyalo Busawuli kisangibwa Emmende mu disitulikiti y'e Wakiso ng'omuganya omukulu abadde RDC w'e Wakiso Justin Mbabazi nga gwetabyeko ne RDC Owaisolo Shafiq Ssengooba Sekandi omuyima w'ekibiina ekya Busawuli Development Foundation. Abalala beeteye ku mukolo guno Haji Abi Mukwaya ne Captain Fred Mubiru omukwanaganya Operation Wealth Creation mu Minisitule y'Amasannyalaze n'obugagga obw'ensibo. Ssengooba yeebazizza bonna bayambyeko okulanga pulojekiti eno etuukirira. Agambye nti mu pulojekiti eno esoose batandikiddewo n'abantu emirimu eri abagenda okukola ku mazzi gano. Buli kayumba kajja kuba nga kalimu pampu attendant. Abo bantu bana ate tubeera kubeera ne manager wa skimu eno. Abo bantu bameka? 5. Kati bwe mubeera n'ebibiina 10 nga ekibiina mu mwaka kiyinza okugabamu emirimu 5, abo baana 50 bw'afuna akasaala asasula fiizi ate n'akola n'ebintu ebirala. Ategeeza nti era batunuulidde nnyo okutaasa obutonde bw'ensi neyebaza Kapitaani Mubiru olw'obuwagizi bw'abawa. Twatuna nnyo n'ekigambo eky'obuyonjo mu maka mu objectives zaffe, obuyonjo mu maka, enkulaakulana y'abantu, ne tuna n'ekigambo ekya climate change, obutonde bw'ensi engeri gye buggwawo. Sandra Kamanyire omukwanaganya w'ekibiina kya Ssengooba Project ekyataddemu obukadde 185 eza Uganda okusima nayikondo, okuzimba ekizimbe okugula ettanka z'amazzi, okuzimba obuyumba 5 n'ebirala. Agambye kino kyatandika ng'ekirooto naye kati kituukiridde. Natuuka ekiseera n'engamba abantu ba Busawuli bajja kulowooza tuli bayaabi tuli balimba, naye ffe tetwalina pressure because we knew gino gy'emirimu gyaffe era tujja kituukiriza. Ategeeza nti baliko ne bamulekwa ebaweerera neyebaza RDC Ssengooba okutuukiza enteekateeka eno. RDC Mbabazi bazza RDC Ssengooba olw'okuleeta enkulaakulana ne Busawuli. Mwanyinaze okuza ekyafaayo kino kigenda kusigala ku kyalo ky'e Busawuli. Bannaayo omwana azaalibwa wano nga temunnaba musabira saala embi mutababuzaako mu motoka kati olwali atuukiriza.